Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Muli mutya? Mwebale nnyo kubanga mutugoberera kansubire muli bulungi. Mwebale na kususako budde n'ebirozo n'okusubscribinga. Neyanziza nnyo akadeke mutuwane mutugoberera. Mbera ne Wycliffe Sally Edgar. Ku kamera mchala Anita Gosi ngomwagalo. Oli otya Anita nkubuzizzaako specifically. Omuchala nabyo omukazi bamujukira omuyimbi ono yayimbe nyimba yazatikirire nnyo nabyo omukazi yajja n'obugere mbunga bwambuzi olonya byazo libanga byabulimba byamwogerwako bingi omukyalo nandikire mu revival band eya Pastor Augustine Yiga nayimba naba wakabi nayimba akayimba nabyo omukazi katunde nnyo najja nakola kulabao ne Chameleon netambula muko ye yungibwako omuyimbi ajati Madina ni bakola revival band yali amanyi miaka ngesatu emabega yavawo laita na omuyimbi munne mutowe kubaita Bena na Misinga ni bakikuba they become so famous omukyalo ono bwatu oluvanyuma yabula nava ku scene azemu nalabikako natugamba mbwe kyamujja ku scene n'okumujja music yali public pressure n'ebigambo byamuyitirirako ebyamwogerwangako ennyo bimu ku byamujja ku form n'agamba waika yesonyiwe ebintu bya music industry. Nyo na tusubiza nti akomawo very soon. Kasoke yeterize. Naye ng'ono, sakala mwira bile. Bwe yali aliwa Pastor Augustine Yiga bafuna mu butakanya. Pastor Yiga na mutekako ku program ya kalondozi mujijukire iyo. Naduka no mulondra paka musabo yali agenze nga agenze mu muruga. So bye nemu kubintu kubyasinga okusula omukyalo no by the way. Ngovule ne kuno byaga public pressure na bichino. Ezimu kusongeza musula zezo. Chibina cha Pastor Augustine Yiga ni cha revival band China akavyo kanji mchu ilaba asa ni nduga bavamu baimbi bali banji walona ya ibanga usigaro na bavamu as many of them ni basa sikatenga bali bachizimbe nga chimi lide na ye nsonga za zo kutege chivatu nsonga za karogo kalenzi zino za haba chankaranya paka chibina li chagwa ni kisana ho chibina li chagwa chagwa rumune bina na ne ne nabi omukazi nabi omukazi ono eguli ya singo mkuwe nyori eguli ya diyo kumuku watida msabu atenga lama nyidu wango mlokole nabi bichi ya la genzio mkuluga Augustine Yiga na mlondo na pakalo ya musula so ono nabula okuforo na msa ankoro mwe wa Pastor Siraje Bombo jibadi wakoze branch ya church endala na Siraje wa manye nye bombe yoro wevo church endala buwate nabe langa abuli deyo ni mugano inabula mugano ebena na Misinga te yali afumbidwa ya sinikani ni ravo ni mani sana like that so abo bebo atusubiza nti akomawo very soon bonobo okomyo tunakwaniza Uganda titagaba second chance abuli mwimbi agudde lumuta komyo katusubire banako mukisogo kubira kujja okalifa yageza ko chikola na agwa nadda ye yadda ne yabasigade uli agenza ati atyo so bwe kutube kutu Ugandan lifestyle mwe bale nyo kubanga mtugubira.